Okusaba kwa Sande ku kanisa Katemattaza enkyaleero kukulembeddwamu omwawulo omujja Frederick Lubega, ono nga ye yazze mu bigere by'omwawulo Emmanuel Lutaaya. Kuchebaza nabagabira nabagamba nti munyomwe ennaku eno kubanga eno gwe musajja anagana nti ogwise kulwamu ne kulwa abantu abajja okujjawo ebibi. Omwawule Frederick Lubega okubulira kwe akutambuliza ku kukubiriza abakristaayo okwewala ebikolwa ebiyinza okubalemesa okutuuka mu bwakabaka bwa Katonda. Yesu yali Katonda ate yali muntu nene yeegombako n'akula mu mubiri n'omuki gama n'omwoyo naki mukimanyi nti waliyo omuntu ayinza okukula naye ng'akula mubiri gwokka. Omusajja era ogenda okugira ne bagamba nti musajja mukulu naye ti naye ki mukyogedde wagambe nti tategeera mukulu naye takola ki tategeera mukyogedde mukulu naye yakuza ki mukimanyi ti mukulu naye yakuza mutwe. Waliyo abantu nga bakulu naye nga bakuza ki mutwe. Kyova wegayira Katonda akwongereko amagezi n'ekisa. Ategeezezza nti abantu abasinga batambulira nnyo mu bigambo wamu ne mu ŋŋambo kyokka ne baleka okutambulira mu kigambo kya Katonda. Wegomba ekigambo kya Katonda. Leka olugambo leka oluki wegomba ekiki okwawula ekigambo n'olugambo n'ebigambo. Bw'okimanyi tebasobola okutuuza mu bigambo. Reverend Frederick abakristaayo abategeezezza nti waliwo ebiseera abantu ebanoonyezanga Yesu era bano baamunoonyeza mu bazadde be wamu ne mu b'eŋŋanda z'abalala kyokka bano abasoomoozezza olw'ebifo bibettanira okubeeramu. Taata wo ng'akunoonya, maama wo ng'akunoonya oba muganda wo akunoonyezaawo. Abalala babanoonyeza mu ambuleera. Kyenjogera gye kiri bw'aba akubuze genda mu ki wali eri abalala wali mu kayembe kyenjogera mukitegeera ti muno awo mu kayembe watuula. Okusaba kwetabiddwamu abakristaayo okuva mu biti ebyenjawulo. Mbasaba abakristaayo twongere omwaka guno tubeere bawanguzi, twongere okukola kye tukola, tuteekemu amaanyi, tuteekemu obuyiiya. Katonda ajja tuggulira era nkimanyi tujja kuba bawanguzi n'okukirawo. Nga n'akulira ebyenkulaakulana ku kanisa eno era ng'ennannyini Ntake Group of Companies nga Essenkula Delta TV Kanoni Oweekitiibwa Dr. Gaston Ntake naye talutumidde mwana.